Eno ye kabineeti ya President Museveni empya okuvanga 15 mwezi ogw'omunaana omwaka 2012 erimu baminisa abajjuvu 30 ababeezi bali 40 ekulirwa President Yoweri Kaguta Museveni namyukibwa Edward Kiwanuka Sekandi songa katikiro ya mama Mbabazi abamyuka ba katikiro kuliko Katega Eria Kajula Henry Mganwa ne Moses Ali obutebenkevu ye Mukasa Muluuli Wilson ensonga z'omukulembeze ye tumwebaze Franka owekala mujja ye Museveni Janet Kataha owaguno naguli mu ofisi ya katikiro ye Nasasira Mwono John owebigo bitalezi n'ababunda bunda ye Malinga Steven amauli n'okulunga migwanga Businje Mary Kalolo Okulutu obulimi obulunzi n'obuvuyi Bukyana Yandi Tracy owebyokwerinda Kiyonga Crispas ebyenjigiriza n'emizannyo alupo Jessica Rose Peru amasanyalaze n'ebyobugaga eby'omuttaka Mulon Island ebyenfuna n'okuteekerateekera eggwanga Kiwanuka Maria, emirimu n'entambula byandala Abraham James, alungamya kusema teeka Kahindo Tafire, saba woleza wa gavumenti Nyombi Peter, ekikula ky'abantu n'abakozi Kabwejele Taasisi, obusuubuzi n'amakolero Kyamba Damaria Ani, amazi n'obutonde Kamuntu Efraimu, ettaka mayumba n'enkulaakulana Migereko Daudi, ebyobulamu Ondo wa Christine, ensonga z'ebweru Kuteesa Kahamba Samu, teknolojia n'ebyempuliziganya Lwakana Lugunda, gavumenti ez'ebitundu ye Adolf Mwesigye, owapakopako w'ebyobufuzi Richard Tadwong, songa nampala wa gavumenti ye Justin Kasule, ebyobulambuzi Maria Mtagamba, ensonga z'omunda Onek Hilale. Ababezi kuliko w'ebyenfuna mu ofisi ya President Banyenza Henry, ow'empisa n'obuntu mulamu Lokodo Simon, ofisi ya Myuka President Nyanzi Vincent, ebigwa bitalaze mu ofisi ya Katikiro Echweru Musa Francis, ow'obukiikaddyo Amuge Otengo Rebecca, owakaramojja Owundo Nekesa Babra, owakanyigo Keruwero na Mayanja Rose Nsereko, ensonga z'etteeso Amongini ya Paul Christine Hereni, ow'ensonga z'ebunyoro Chiza Anesti, amawanga g'ebweru Olie Mokero, mu kitundu kyaffe oba Regional Affairs Chinja Asumani, ato bulimi Nyira Zulubaberu Mujumbi, ow'obuvubi Nankabirwa Senta Muluthi, ato bulunzi Lwamirama Brighty, ebyemizannyo Charles Bakabulindi, ate primary Kamanda Batalingaya, songa amatendekero ga waggulu John Chrysostom Muyingo, ate ye minisita omubeezi ow'amasannyalaze Dujang Simon n'abalala.